Ha! Tugudde ku muko eyagaanye okujja ku eyalemeseza emikolo okutambula. Yuno omuko. Bannamawulire mutambula. Kanene munsanzeyo mukyala. Kakati ndo bannamawulire bakunoonya. Era naffe tukuguddeko bugwi. Sebo taata. Lwaki tewaze ku mikolo gy'omwana? Ebintu nange mbira bitambula ku social media mbira babikwebiri. Kuba tukunoonyeza naye nga tewali omu yakufunye ifa bakufunye. Kati sebo tubuulire. Lwaki waganye okujja ku mukolo? No, omukolo twali tulina okujja kubaanyo. Okiraba? Naye sinza kulimba kiki. Okitegeera? Feke nyinyi twakedde ku maki. Twakera bintu twakiteeka bulungi nga kyalina okutegekebwa. Mwanyinaze jangu wamma. Jangu tubanyonyole bulungi. Feke nyinyi. Twateeka buli kimu kibaawo. Ne tugula engoye. Ne tugula amagoye. Ola mwanyinaze ne gomesi yakyajambadde yabaddeyo omukolo. Yono mwanyini. Ono. Mama jebali. Mwebali kugana kujja ku mukolo. Tetwa ganyi buganyi. Twa yambala engoye. Netu setting up chimune tugamba tukubire webyo tugamba genda yo. Na genda webyo. Owa cameraman. Cameraman tugamba genda. Ye cameraman. Nasoka wo. Ochegera kwate bifananyi. Ochiwe chali wamma. Ee bo chali. Kati. Fetwa tusimbule waka. Mbandi mukugolola ku machi olugoyi lwange. Kanzu yange. Nisoke kurachi. Eja. Ekanzu neja. Bintu ebitategereke. Ningambe kanzu lwaki eyidde. Ningambe wayinza okuba bya bulijjo ne bandite kanzu endala. Kati mampita mu ddiiro waliwo nali ntudde nenywera. Wali olemedde nga. Nenywedde obuugi awo, nenywera obuugi. Emmese kilo 8. Emmese. Nesala bwe. Ningambe. Kwalo lwe nyinyi lwe mwali mujja ku lw'omukaaga. Ku mukolo. Emboroka zisimbye n'emikono gyange gyaliwo. Kozi kajimu, lubama, enoka, mutyaba. Ne bali wobo nabonna okitegeera ngamba tugende embese era kaza bulijjo munange tugenda tuno tutuuka twayita gayaza okitaba mwanyi nazo enjini ngamba tuyite gayaza eno gye tuguke mangu eri wala tugafulumira mukayunga mpulira tuguke gayaza buli omu yanywa fulutanka amafuta kumoroka kola yemu luka mukaga okitaba buli omu yanywa fulutanka tugatuuka nga tunasomoka wawandira kazibu awo wale olusuku amafuta nekagwamu. Na tuvuze kilomita 2. Atenga mwanyo fulu. Tetumanyi. Mafuta kagwamu. Emuroka ntuzile kawo nitufune muroka indara. Netuvuka. Netuvukati. Simanyi cha tuliko nze walowe na una vira kawa maso nikakolachi. Negaziba. Nasichalaba. Netuita twageno kuguka ku mukolo. Netutula ku mukolo bulungi nnyo. Okiraba? Ate mukolo ki? Ngate mwaliyo. Netutula ku mukolo bulungi nnyo. Abagundi tukwatu wakatula vatu tukeno kulengira bakabala wako zechi. Bazze. Muni ndeko katono mumvuga speed banange. Mwaja kumukoro. Twagenda kumukoro mulala. Tufude. Twabula. Lindako. Mwagenda kumukoro mulala tengeno babe sunga. Omukoro agenda okujja okubuuza mu kidala situko munonye watude situko munonye. Situko munonye watude. Yalonda mulala sinze nze tebanze nali twali. Bali pamanyi tuli bagenda. Yali azi bya maso. Banange. Ne? Banage. Mwagenda kumukoro mulala gulitwa aitawo buyisi. Mwaitawo buyisi. Guline muguleka. Nemugenda kumukoro gw'omuntu omulala. Nengo olwo kiki? Simanyi. Kubanga nzine waka nali manyi twali tugenda. Kuba twayogedde ne taata. Taata nayogera bingi ne mama nayogera bingi. Nenga tetunawulira kusaidi ya musajja. Naye kati kinaba kiki science kyali awo. Ayi nawonye. Nomwala figa ina abire tunulika ko. Iya chacha chibudde mugwe ba. Chibudde mugwe wenyewe. Nika sana lyako dale kati nadda mundi.